Waliwo omusajja omukulu omukadde w'akalevu eyalemala ebitundu by'ekyama. Ayogera ku His Excellency Bobi Wine. Afukidde His Excellency Bobi Wine. Akayinja mu ngatto. Yeekolera ekitongwa Google twakwasa ekiggo. Kibayita tokwata ku President Wine. Mbadde nkusaba vaayo mwanikuli. Naye mbagamba Mukama Katonda ayina ensonga. Lwaki asaala abantu nga bikulekule. Ebitalina magulu. Ebitalina mikono atenga tebitegeera. Mukama bwaba yatonda ekikulekule ne bw'okola otya bwemba omuntu toyinza kiwa magulu toyinza kukiwa mikono. Kakati waliwo ebiboziboozi ebiseera ebisinga bye saagala kwogera lwa nsonga mbirabanga ebikulekule. Kakati n'emboozi ezimu baganda bange abo ze boogera oba basiwa ze boogera nziyita bikulekule saagala ziwa magulu yadde emikono okusobola okutambula naye Yoweri Kaguta Museveni ogudde nnyo bino byonna ebigenda mu maaso mu ggwanga oba ebigenda mu maaso ebigonjerwa His Excellency Bobi Wine biriko ka omuntu omusesa nga bana babireeta gye muli babayita bakatuma oba tubayita emizindaalo egibatuusize naye nga waliyo emabega agyogerako naye Yoweri Kaguta Museveni nga ggwe master plana wabi nkusekeredde nnyo ogudde nnyo akatale tukukakkanyiza levu otandise okulaga nti weekwata ku bisubi okusobola okuyisaawo by'oyisaawo but His Excellency Bobi Wine ono gwe weŋŋanga aliko ebizibu ate ng'ali bwere His Excellency Bobi Wine gw'oyagala okukwata aliko ebizibu atenga ali bwerere buli bw'oba omukwatako aseerera tosobola mmuka kukyalinga omuvumvu biki mu nsawo yo yadde n'akatono Bobi Wine yakulema dda okulwanyisa wamuteekako ogw'emmundu n'omuteekako ogw'obutujju byagaana bw'oba olaba kino kye kisobola okumukuba nga waliwo wali osobola omumukwatira n'omuteeka n'ebuzira walemebwa oba walemesebwa oba walemererwa kitegeeza ne kino tokisobolerako ddala yadde n'akatono singa His Excellency Bobi Wine wali mentawe twaligambye ebimwogerwako bituufu singa His Excellency Bobi Wine yali yamentalingibwa Yoweri Kaguta Museveni twaligambye ebimwogerwako bituufu naye ate ebikolwa bye byamuleetera okukukyawa n'atandika n'okukulwanyisa era mangu agenda kujja mu ntebe kubanga essaawa eno Museveni yafa tulinda lunaku lwe bamulangirira mu butongole nti afudde omuyimbi Museveni olunaku lwe bagamba nti afudde ndowooza zaali December zaali February wakati awo omwaka gwa 2018 si lwe yali yafa naye nga tebannabika lwe baabika nti yafa si lwe yali akoze ki afudde kakati ne Museveni Bobi Wine yamutta dda tulinze lunaku ntuufu lwe bamulangirira Bobi Wine singa obadde yamentalingibwa ggwe singa ekyo kye mumwogerako kituufu naye okuba lukiri nti ebyo by'okola bye yajja okulwanyisa kitegeeza si kituufu kubanga mwami Yoweri Kaguta Museveni ffenna tukimanyidde ddala bulungi nti baminisita bo oba abaweereza abakazi tobalonda lwa busobozi wabula obalonda lwa mpanguwe osooka kutega kibatu mu ngalo zaabwe n'obagamba owange kajjeemu akattaagi ndekeko ndyoke nkuwe obwa minisita Bobi Wine bye yajja okulwanyisa ekyokulabirako ekitundu nantaba okutuuka okwagala okufiirwa obulamu kyava kuwa sedduvudo nakyala w'ewaka n'ayagala okumumisa omukka omusu nantaba yatuuka okubya zaake emiggo nga senkulumanda waku n'alowoozezza nti zaake yeevulunga ku nantaba ate nga nantaba
waliwo semunswa amwevulunga naye nga teyalondebwa wakuba mukozi wakuba alina obusobozi naye yalondebwa lwa kirungo kye bamuteekamu oba lwa kasukaali akamuli munda mutunuulire enduku Dr. Ruhakana Rugunda ku mulembe nga Ssaabaminisita owa Uganda walaba yatinkako oba yatinkizibwako nga Robinah Nabbanja kitegeeza Robinah Nabbanja okumuwa owa Ssaabaminisita mwalimu ki ntegeeza ekibatu mwalimu owa Ssettevuto mwalimu owa Nnamunswa ali ku nswazi mwenna mukimanyi nti maama Mary yakyambadde ne mukyala waayo weyikakuta Museveni maama Janati Kataha tebalimba kintu kye bayita akambu lwansonga nakyala weewaka yateebereza nti Ssenkulu Mmandwa alabika yeevulungako ku maama Amelia Kyambadde ate ng'ojja kwesanga nga kyali kituufu kubanga obubonero bwonna bulaga nti kituufu kakati mwami yo weyikakuta Museveni singa Bobi Wine yali akolanga gw'okola singa akufaanana naye okuva lwe kiri nti takufaanana kitegeeza nti emisejo amayisa go obutali bwesimbo bwe okusajjalaatako byonna oyagala bisengwe obiteeke kukyagulanyi.